Gemashi rero gwe tugenda osiika nga tukozesa eŋŋano, omunnyo, butto, sukaali, byebyo byokka. Tujja sookamu eŋŋano tuteekemu omunnyo, tuteekemu sukaali, tuteekemu amazzi agali woomu. Olunaku olwaliro tukole eŋŋano yaffe nga bw'onooba ogirabye nga tukolamu obuntu obwo buli mu kulaba mu kifaananyi awo waggulu. Yes. Naye nga mwongere osubscribinga, mulikinge, mukomentinge, musharingireko abalala tusobole otambula wamu ku channel eno etunyumire. Kobuuzaako yonna gy'owangaalira okumpuliriza n'okundaba, kwaniriza ku PNC Kabiye Foodies, channel yasalawo okubeera ng'ekuleetera ebyokufumba eby'enjawulo nga teweetaaga genda mu restaurant kunoonya bintu bya kabi. Mu kiyungu kyo mulimu by'osobola okukozesa okwetuusaako by'oyagala ate ng'obikoze gwe mwennyini ng'obirabye nako. Kuba ebintu ebimu bye mugula obuguzi tomanya biki bye bataddemu, n'olw'ensonga eyo gw'owulira buwoomi bwa kintu naye nga bye bataddemu osanga ebimu biri harmful to your health. So n'olw'ensonga eyo olunaku olwaliro tugenda kulaba ku bundazi, mbuyita bundazi obutono naye mpulira mu Arab countries they call it gemash. Ojja kiraba okitegeere kyentegeeza, naye nga nkwebaza gwe asubscribinga ku channel yange yasalawo obutalaba bulabe n'osubscribinga, n'olikinga, n'okomentinga, n'oyita abalala n'obasharingirako, gwe nkwebazaako ensuso. Naawe atannabakola kyekimu, PNC Kabiye channel, PNC Kabiye Foodies gy'oba osubscribingako tubeere nga tumanya ebyokufumba eby'enjawulo. N'olunaku olwaliro sigenda kulwayo nnyo, tugenda kulaba butale tugenda okufumba okolamu amandaazi. Tetugenda kwetaaga bintu bingi nnyo. Abamu babeera n'ebintu naye nga tebimala, yadde ekintu tekimala osobola okipangapanga n'obaako ky'okozesa. Kati nga nze mugenda laba leero bye ngenda okukozesa nga bibulamu naye ate kukakasa test egenda kuvaayo nga yeeyo yenkana n'ey'omuntu ataddemu kye sitataddeemu kyenja okubuulira oluvannyuma. Tugenda kukola bundazi obutini nga bwe nagambye era nga tugenda kwetaaga eŋŋano yaffe nga bw'ogiraba. Tugenda kwetaaga omunnyo, salt, gujja ba mutini like edinza oba kwota ya spoon. Tujja kwetaaga ne sukaali, kozesa brown sugar but you can also use white sugar. It's a spoon naye nga si nnene nnyo. Tugenda kwetaaga ne warm water, byebyo byokka. Tetugenda kukozesa yeast, mmanyi abasinga mukozesa naye tetugenda mukozesa. Sigenda nateekamu baking powder, njagala nkozese bino byokka ndabe binaavaayo binaafaanana bitya. So mu budde buno bwennyini tugenda kutandika eŋŋano yaffe nga bw'olaba ngiteekamu.
Eddakiika nti ziweddeyo. Kandabe bwe byekoze bye twaterese obwedda. Wow! Siraamu agamba mashallah, mashallah, mashallah. Saawa yakola ki? Yakusiika gimashu. Teekako obutto ku muliro nga bw'olaba. Bw'oteekako obutto ng'omuliro mungi, bigenda babuka munda bibe nga tebiyidde bulungi. Bw'oteekamu nga butini bigenda kujja bulungi nga bw'onooba olabye. So nze munnange nga ennema okwata mu ngalo nti ate ngire, kale bintawaanya naye osobola ogikwata bukwasi mu ngalo n'otandika ossuulamu n'obuzinga bu bboolo. Naye nze nzirira kaveera ne nteekamu engano yange ne mpumulako akatuli ne mbeera nga mbukola bwe ntyo nga bw'oli mulaba nga bwe nsuula mu butto. Nagambye obutto oteekamu ng'omuliro mutono. Bw'onooteekamu bingi agenda babuka. Ngenda kikulaga bwe kinaaba kifaananye bw'oba ng'otambudde nange n'olaba bita bye tugenda okikolamu. Naye nga bwe bubeera ng'omuliro mutono, kye twagalira ddala okukola olunaku olwaleero. Naye nga nkwebaza nate, weebale gyekuumirako. PNC Kabuye Foodies channel yasalawo okutuusaako byonna by'otamanyi ne by'ogayaagaya. So tusuddemu yiyo bundazi waffe. Ogulaba ndowooza omuliro butabadde nga omuliro mungi. Era ndowooza olaba nga yes kivuddeyo. Manyi amandaazi galimu ebika naye nze ge nabadde njagala osiika si geego. Naye nze njagadde kikulaga. So ogalaba ndowooza bwe gafaananye. Abali mu Arab countries gemashi bw'ati waafaanana si waafaanana. Kati bw'onooteekamu omuliro mungi ekyo ky'ogenda okola. Naye bw'oteekamu omutini ekyo ky'okola ndowooza ogulaba omuliro nataddemu wano mutono. Era n'osobola ofuna obundaazi nga buno kuba bwe twetaaga. Ndowooza olaba enjawulo ya buno n'ey'akali akamu. Okitegeera enjawulo muliro engano ebadde y'emu. Ndowooza olaba engundi zaffe amandaazi gaffe gaago gaawedde dda. Weebale kugyekuumirako, tambula nange tova ku mukutu guno. Ebirungi nkuleetere byonna. Subscribe to PNC Kabuye Foodies. Like, teekako ekigalo. Commentinga kikyoyizeemu kikyoyongerako. Sharingirako abalala bamanye nti bannange PNC Kabuye Foodies yasinga mu kintu kino. Ate nga ye version y'Oluganda bajja kuteera mu Luzungu lw'otategeera. Turn the notification bell oleme subwa.